sebo. Kale mula. Eladde basebo. Eradde mula. Mukulika amakubo. Tugayitemu mula. Ngenda nno okukwata copyright. Muwala wange ogeegenya waaki. Mpulira muula byebiki? Abo baana bange njagala balabe langi z'engatto zaabwe. Kitange nga tebannaddayo. Nange kambabukangalire. Namumulikira banti si kyangu. Ate kitange olabanga omuntu ng'agaba ebintu bw'ati. Nga si yabiguze. Abigaba kyeyonoonero. Bigabe bajja kusaba accountability. Onamba ku accountability. Kati mmanye ekkalaamu ettoloba. Eyabiguze abeeri. Agamba omwana ono abigaba mangu ate bijja okuggwayo abaana badadi baabamu bafidde. Amaduuka gaffe gali kumpi wano. Nze naleese ebingi. Kale kankwongere baana. Munkubire mu ngalo. Abo abaana bange bamaze okulamusaako. Ngenda bakulagira mu mitendera. Ekisooka fena ab'engabi bwe tuba tunaasamba emipiira gy'ebika tiimu bagijja wano wange. Musooke mukubire engalo ez'amaanyi. Dadi lwaki temuwangu? Munnange kale biri awo lwakuba nti ab'engabi tetunnafunayo baleefali basikuira bulungi nga wangabi asobole nga ffe tusamba nga ne leefali wangabi. Asalirize. Asalirize. Naye byonkuba obimanyize ngambye bugambi wangabi. Nze wano ndi mubede. Ndi munene. Olaba ababiri bano? Mbalaba. Bali mu Fresh Diaries. Olaba bano? Bali mu Uganda Railways. Ninaye akola mu Wamala Union. Ono asembyeyo. What are you talking about? Kitange. Wangi. Saagala nnyo kulimbulula abantu bakulu. Nyekkiriza nkulimbulule leero. Kuki? Abaana bo bakulimba. Nti bakola? Ebitongole by'oyogeddeko byakola kuba mu myezi ekinaana. Nfudde. Kale mwana bange mudde mu nju. Mu njogera ennyango yange. Bano bali jobuleesi. Mama, they will come back to drink. Naye kkiriza. Zinadde okunywa. Nene entandikwa. Obaleetedde entandikwa? Ani kati omukulembeze yatugamba 456 SACCO ng'ekibiina mu kiwandiisa ku disitulikiti nga n'ez'abavubuka bwe ziyingirirawo. Oleese wano SACCO ewangu? Kitange ngenda teekateeka naye bano buli omu ngenda kufuna eyiye. Iye. Wamma muka okusooka okwate. Baagala yonge mukonkwongedde. Ye lwaki nemmenya kwata zonna kati gwolaba oba kirungi banna obutaba waabo. Baana bange mudde mu kasolya k'ennyumba.